Yes, right, tugenda maaso ate nate Smart Yala Entertainment bakutuusako entandikwa firimu egenda maaso mpola mpola. It's all about V James Productions Uganda, tandika butandisi. Kaakati twafunyemuko obuzibu katono nnyo ne muka kitange episode ey'omusanvu, naye katusooke tulabe ey'omunaana, tujja kukafuna nga bwebakatereeza. Etandika butandisi. Naluyange Farida akomyewo nate nga bulijjo. It's all about this and VJ on the microphone. Entandikwa firimu egenda maaso. Kagwa Obed, Kavuma Nuwa, tutandika butandisi. Muka kitange akutta, batugamba Mpeera Ruth ekyali ku ntandikwa, etandika butandisi, era nga tolina kuleka ndi osubwa Ismail Mugisha Ismail nga naye akomyewo. Tukyali ku kukwanjulira, tutandika butandisi. Baga Holishana Mukisa, naye tujja mulabako omwana ono obulambalamba. Tosubwa kanti nti Rahuma saako ne Nantale Esther akomyewo. Ekyatandika butandisi. Nantale Esther ono tulabe mu firimu nyingi nnyo. Abdushakur Zuwa, bagamba Lubega Yosefu saako n'ekisa kye Irene, bonna bonna tujja kubanga tuboota buliro mu firimu yaffe ekyatandika. Tosuba mwana muwala amanyikiddwa nga Immaculate Mary, nga naye ku screen kwali Immaculate Mary ne Nalutaya Latifa, bonna tugenda balabako mu firimu yaffe ekyatandika. Tukyali ku nyanjula yayo, naye ngaokusooka tubeebaliza ddala mwenna mwenna abalabika okuba nti muli ku YouTube channel yaffe n'okubanga buli kaseera mubaawo okutugoberera. Nammwe abatannasubscribinga, tubajjukiza okuba ni musubscribinga. Bagamba aba Smart Yala Entertainment bakoze ku graphics, Sembatya Ashraf King editor waayo. Ekyali ku nyanjula egenda maaso. Kagwa Obed, entandikwa tutandika butandisi. Mpeera Ruth, tukugeze Diana, ekyatandika butandisi. Nalyange Farida erakita waayo. Kakati katono nnyo nagambye tuliko maaso, naye tujja kuba tubatusako akatundu akalala okulabika nti tutambulira wamu n'olugero. Kaaba muka. Mu kaseera kano abaana bano baali bakaaba era nga bazze ewa jjajja babe nga bamuloopera ensonga zaabwe, kuba maama waabwe yafuuse ekirala. Awaka wano omuntu azza n'emisango gy'atagenderedde. Omukazi ono muyita maama kikukubya. Ye nga talima. Naye bannanga, omukyalo oyo ng'atabuse. Mwagirima. Kaakati nno yabasanze embu leero te nga tebali ku lubimbi n'abasabula. Abawanvu abali. N'agamba naye ono omukazi, naye ebyana bye ebirenzi byalina, ebyo ebirenzi ebyamaanyi ebyandibadde birima essaawa eno ebibanga bye bitalima, ekintu ekyo kirinawo ekibuuzo kyamaanyi. Njagala olabe. Oba naakola kyo. Naye kati tugenda mukolera ki? Omukazi yatufuukira omuteego, bannange. Naye aa. Newankubadde nga mwana wa mutabani wange, ekintu kisose. Bangaffe, ah. Namugaa kati nno naawe wo gye tuzze okuwawaabira nabyo bizibu, kubanga naawe gwe tubuulira ebizibu byaffe bakugundanga ffe. Kati yo onookolawo ki? Temuyogera kintu ate jjajjammwe kumuswaza. Tetuganya, abakadde baba bakovu, naye ebikonde agakonde ag'omukazi oli jjajja gamukozezza. Gwe tugumiddeko baba. Kati ng'amugamba naawe kenyini wano bakukubye, kati oyubuke wano. Ekyalumu naye nga mmanyi. N'agamba naye omukazi oyo bujja kukya olunaku lumu nja mukwata awaluma, ajja kutya. N'agamba bwe nditambula ne ŋŋenda ne nkomawo. Kakitammwe nze kati N'agamba ekyo nkibabuulidde. Era otasaana kuyita maama wammwe, asaana kuyita muka kitammwe, kubanga mu butuufu omuntu ow'ekitiibwa ekyamaama aba mulezi, naye muka taata y'oyo yajja otuukiriza ebigendererwa bye. Nze mbabuulidde. Batusse. Kale munnange, nga basalawo bagende, si kubanga babasanga empi ne zibeeyongera. Nagambe tulaba episode ya 8, tufunyemuko wano technical egundi katono nnyo, naye nga n'ak'omusanvu tujja kukaddira. Tetwagadde butagendera awo. Mu mazzi nvumyoli. Kaakati omanyi abakozi b'ebikolobero bamanyi ssebukwatagana. Nawe akagala muwalawo ke nakugamba. N'amugamba nti akaana kano akalenzi kabadde katabuse ssebo, kajja keekulubeesa kali ku mwana wange kasiisitiriza kati. Nvuli teriringa erina. N'amugamba naye abaana b'oliko nga ba kibuga bulala. Nkulaba. Kati mbu buno obuvubuka obwava mu kibuga bwe butandise okuzannyira ku muwala bwe akakubi. Wamukwateko mu ngalo ezi. N'amugamba naye munange Kuba. Nze baleka tebamanyi. Mpola. Wegendereze. Bwenti. Naye ngo N'agamba naye ke naakwata ku maama waabwe oyo. Aba N'amugamba naye oli omukazi nga muwanvu, alinga ekifuluusi. Omwana w'omu kibuga aku N'amugamba nti abo abaana b'omu kibuga onoobakwatira ku nyaabwe tebakusale, batambula n'obwambe. Leero gwe bajja kukusala kifi ku kifi. Sobola. Si ye gwalina ettama erigudde akaleka? Abo si beesimba. N'agamba leero tolaba nti nkuba naye oyannemye. Ŋŋenda mukuba. N'agamba kakibe ki, nja kukwata ku maama waabwe, bajja kutuwulirako nno nti kale. Kyo kibi naye ogenda. N'agamba nti woba ogenda, bannange, tuli bayombi, tuli baleekaanye. Bamuyita Nakato Latifa Super Black. Wo. N'amugamba nze gwolaba nsabulirawo. Nkukuba, nkukuba. N'agamba okumanya nze sitya, nkukuba ne ku polisi gye bantute n'abasirikale nabo nembakuba nembongerayo. Eh, oba ofunye sabu. N'amugamba nze siina buzibu, nja kuyamba. Omala baku. Naye ng'omaze kukuba, nze nzija luvannyuma, okitegedde mukwano? Substitute. Nze ndi substitute, substitute tajjirawo. Ogenda ku Mbadde manyi gwe mukubi ennyo. Ereddwa. Eh, nga gwe bimaze kulema, nze sijjirawo sebo okusooka mu kkomero. Obadde ki kaakati? Nkusesa ki eyaleeta abaana mu kyalo tazze obbalabako? Ebintu by'ensi nno naye sebo birina bye bifuukira enkanamu. Sikyavuddeyo. Bannange, taata, eno gye watuleeta tetuganye, waliwo ebizibu ebyamakoona, waliwo engwala ezijja nga amakuuli. Manya nkolere. Naye munnange, eno yo waliyo amapeera ate gaba fresh n'ebikajjo. Aye eno. Eh, eno yo taata tulekeeyo. Ebbala biri. Just balina wano olumbe lumu olubaluma lulinga kiteega. Eh? Tebaagala kwogera kituufu kye kiri. Mwenna munyiya mutiba butibi. Kati agenda otunuulira abaana bano mbwe embeera gye balimu, kumbe tayagala bazza mu kibuga, mbubanyirira batiba. Kigenda ku Kumbe bagubya agakonde. Ewo ninga mu kibuga kambi. Kaakati ng'amugamu naye maama, mbadde nzize engeri gye najja nenkuleetera abaana obalabiridde bulungi. No. Neŋŋamba nange siraba kinjagala nnyo Kampala eyo, omanye ebintu by'e Kampala, luli twagulanga eminwe ebiri nusu 500, kati ate omunwe gumu 700. Naye aka Ekintu ekyo neŋŋaaka enkomewo, afazaali nfune wembeera kumpi wano mu kyalo, nga mbeera kumpi. Anti badduka emisi. Ng'ani abakkiriza ngenda. Laba maama, maama tanayagala kwogera nako, manyi ng'abantu abakulu waliwo ebiswaza n'okisirikira, naye omukazi amutta. Sokoli. Omukazi amuli bubi. Siri Okulya bulungi. Munda kaweddeyo, wabula mbozi nende. Kati ng'asooka amubuuza tero terikaakulya, naye omanyi okuba ng'oli mwana wa nnyoko n'okwata ekkubo n'ojja obe ng'olaba ku baana bo be wasuula ewa nnyoko, naye nga tozze wadde n'ekkiro y'essukaali, ekyo kintu nno kirala. Tugenda maaso kaka, tukwate ekkubo tuddako ewanguli Kalyoka nguli namwandu Nguli Kalyoka owaayo okola ki? Kati asanga muwala waayera. Kwera. Omwana wange akola ki? Kati Nambadde ndi mu kufumba. Kwata ebidomolo. Njagala ogende ku luzzi. Okomewo. Bw'omala okudda okomewo yere wano. Njagala Ate mu ddakiika 3 obe nga abaana bange bamaze okulya. Nyabo. Osambagala okolera wano ekyejo, wano wokolera ekyejo wano nagamba tebakolerawo kyekyo, weesiruwaza. Okwata nnyini n'obudomola obutono. Byonna ebiriwo. Yamugamba kwata amazzi weegali mu bidomola, n'amugamba akwate obulala obutaliimu mazzi. Oyina okukima ebidomola ebyo, oyina kugenda nga mupakasi. Wano tewali muzannyo, kamawo naleeta mukyezo wano tebataaki. Yamumuyitiranga. Eh, Era weesese. Kati ate gwe naawe nkuyinako obusungu kewatandise okuzunga ozungira mu bavubuka, buviiri bukulinga ebikata. Naye era bamaama okuba abaana obwenzi naawe oba wabukola, tolangira mwana mwenzi nga naawe wabukola. Bannange, kaakano munnange tugenda maaso. Nze Ogamba otya? Oluvannyuma ennyo. Walabiseeko ddi? Musajja mukulu nga tajja. Kaakati ono ye muganda wanguli Kalyoka. Njogemu. N'amugamba munange nakomyewo ku kitundu. Kukuuma ki? Eh, Ekitundu mukikuumye, ŋŋambye muli eno mutunyumirwako, ne ŋŋamba kankole kikenkomewo konsooke nange nzijeko eno. Kumbe omuzigo landiroodi eri mu kibuga agutaddeko kufulu, naye tebaagala byogera. Omanyi bannakibuga bwe baba nga embeera ebakubye okudda mu kyalo, tebeeraliikiriza ba mu kyalo nti ebyekibuga biganye, bateekawo emboozi endala suwe gyatuwunyirira asusse, ate eno waliyo fresh air. Naye munange nayise ewanguli, muganda wo yagenze ewa muganda wo ono omugenzi yabadde ayitawo bw'ati. N'alengera ekiwala nga kigenda ku luzzi, ekyana kikoze ebbeere. Naga kati ate era tuli bantu bakulu, era ekyokujja okubuuzaako ebadde ensonga, naye ne kino obadde olina okitegeera. Muwala we oyo mbadde njagala kuba munange akuze, oba okitegedde otya, oba okitegeera guli muli Kiddamu. Naye guli muli obadde ki? Bulijjo tulinga baluganda. Ewammwe. N'amugamba nti Andawaffe kati. bulijjo tuli baluganda. Nfuke. Ah, tuli baluganda ku kyalo, naye kati nyala nfuuke wa musaayi, then mbeere mwana wa waka. Omwana mwagaliza. Emwana tomukotogera, munange akuze, amazzi mumukimisizza mangi. Nze omwana namulabye abigula, ate abigula mu kifuba ne mu reverse. Oyagala kuwasa mwana wanguli kalyoka Sajja. oyo Nga tuga- ate tubenga kwegamba oluganda lwongedde okunywera. Nkirowoozeeko. Kati amuganja kiraba. Neyanza neya. Ozinkwate munange, tokirwako nnyo ekyo, tokirwako, tokirwirako ddala. Tugenda maaso, bagiyita mukakitanga nzita. Ng'otubuzeeko ennaku zino mwadda. Kati ono ng'asooka abuuza munene yo, waye nga tukyalabika, baalinga ku kyalo kuno nga babba ffene, naye oli mukakitaawe woono. Buli omu yenna aba n'ebizibu, era buli olengera abaana nga bakola emize emibi ku kyalo, wabeerawo ekibaleetera okukola ebyo. Kati kino tebakyongera tekyogera nti bakikuba nnyo ewaka, bakikuba maama wakyo yakikuba n'akyawulako face ya kitaawe waakyo n'agissa wali n'akirekera mbu ya nnyina waakyo. Nakitegeererawo. Oli akuba yakikuba omutwe guno n'agufuula eggulumu. Tuli wano eno. Mwazzeewa? N'amugamba nti munange, ngereteddeawo mu kakubo kamu ako akatini. Kaakati nno mbwe basenguseeyo taata waabwe, ono kitaabwe mbu simanyi yafunye ennyumba endala, era ennyumba ebadde enfunda. Balina emikolo ennaku ezo, oba muganda woono baya yali afumbirwa oba kiki, bakyala waliwo abagenyi abajja, kati ne babanga ewaka baswala. Mbwe kummwe. Takyakuba ennaku zino? Njagala olabe. Eri, tojjukira? Ah, saaliwo ndowooza. Waliwo wali mu kiyungu. Iye. Ah, Huh? ndowooza saayina vibe kale eyomba naye. Ha, naye mwana. Omanyi waliwo kintu kye bayita okwekaza. Wano luli bajja nga bamwagala ne balyoka babafubutula. Kati baali bamanyi nti kyali waabwe ejjuwaagi, naye ssebo we bajja ewaka ono teyafuguma. Kati ndowooza we wano ewagazi we basengukidde bwe babazizza. Kati agenda okujja yenna Lutaya Latifa Super Black. Wai kini okola ki? Kati banoonya ekimekule kyawano tebakiraba. Sooka ogirozaayo, balina omukozi wano oba ekyana kino kyalazeewa, naye omwana newomuwutula obutatambula tawulira. Naye bannanga abantu balabika ennaku zino banyooma mpiza enkuba. Ali wano yakeeyogeza yenna Lutaya Latifa. Kati mpa akatebe nkirinde, njagala nkirinde. Nene ennyumba gye yatuleesemu, yatugambye mbu yatufunira ennyumba mpya, n'ennyumba yennyini gye yatuleese nayo waayi tulinga abali mu kamooli. Kati nga mugamba mama ennyumba mbi, naamugamba naye omuntu obanga onoonyeza banna ennyumba ey'okubeeramu, n'ojja obaleeta mu nnyumba enkadde eno, abagibaddemu bo bannaffe. Faananira ddala eri. Eno ennyumba terina kyeyawukana ku eri gye yatuggyeko. Atugambe bugambi yali yawasizaamu omukazi gwe yaggyeemu n'ateekamu ffe. Wano tolaba. Omukazi bw'aba asazeewo butasiima nno n'akukuluma, naye ekyo kibeerawo. Emikwano gyendaba. Owange ekolida. Omukazi bw'aba asazeewo butasiima n'akukuluma, aba ajja kukuluma. Naye nno munnange eno wapya. Kati maama ng'amugamba Todda mu kuzunga. ebintu eno gye tuli munange, engeri gye kiri nti munange twakajja ku kitundu wano, saagala obe ng'ozungazunga akaana kakaagala. Bannange, oba yakanyigira mu bisambi ng'akazaala. Dda kati kuba Mutwe tegutegeerekeka nagwo bulungi, naye kamufaanana amaaso bambi. Iwe. Kyaliwe. Kyaliwe. Yatandise okuleeta. Kaakati Kati ono ng'alyoka akola olugambo, bw'aba tannadda abawa kyaliwe mbw alina kyaliwe. Zeno yatugobere. Sebo, ekintu ekyo baba nga byakutambula butambuzi. Kale saagala muntu gwe nkuba nga tawulira. Yagamba tayagala muntu gwasabula nga tawulira. Kyana ky'omuka. Kati ŋŋenda kukubira kino ekimbuti. Tujja Ŋŋenda kikuba nkibabule nkikube nkitte busi. Kuve ku mutala emeke. N'agamba omuntu n'obuuka emitala gino gyonna mbu simanyi ogenze kulaba mikwano gyo. Abaana bano naye waaki newe bakuba tebawulira. Kaakano tugenda okuddako eno, omanyi waliwo embeera ekuza abaana wadde baba tebannayagala. Tulina oddulima. N'amugamba, munnange, olaba ffe ne bwe twesiiga ebizigo tebikyatukwata. Bambi ke bayita Holishana Mukisa. Tubeera twakakimagana muddeeyo. N'amugamba nti munnange, boolaba ffe tulima, ovanga ku muntu okulima nga yiika gy'olima. Kankimisa mazzi era. N'amugamba, naye munnange, nze waffe ffe situkima mazzi. Ayinza okuba bali emiggo. N'amugamba, ffe bannange maama akuba, bali abafuula bunnamunjolo babukuba. Gye bawummudde. N'amugamba, naye ffe sibatukuba nnyo bwe batyo, nze sibankuba nnyo bwe batyo. Kyankola. N'amugamba, gwe nno weesime, naye ffe kino ekiri ewaffe wano tokimanyi. Si yatuzaala. N'amugamba, ekibi ekiriwo munnange, ffe ono munnange si yatuzaala. Nange we. Naye munnange kale tetumuyinaako buzibu, tetumuyombesangako. Kakazi katu ku myaka gyako emito bwe gityo keetisse ekidomola liita 2. Bwe bwe bwana bwe musanga kali awo, sayizi n'emala n'ekona n'etavaawo, akaana ne kakula ssebo ne kafuuka kakazi kakulu, n'eddoboozi ne likyuka nga tekava mu nfo. Kati omutambuze akomawo. Mwana oli oteema bamulinze. Ate nakyo ne kigenda. Ssebo, ogenda. Otonono. Owutununa owutununa oddawa? Kijja no. Bamuyita Latifa Nalutaya Super Black. Sagano otambulira mu ngato ezo, anti maama zange. Eh, onduulira. Nyoka eri gyali. Ompitanyi maama, tomanyi nnyoko gye bamusa. Tiwajja ne. Bwe nali najja mu maka ga kitaawo okufumba, maama wo onyimirirako. Leeta amapeera ogagyewa. Nago golina. Gawanda ngamize, wanda wano ngamize, omira amapeera ogamize. Kati nkugamba nti ogawandule n'ogamira, sembera, nkugamba nti omira amapeera. Kaakati ani agambye ogamire? Ompita ayita wano maama, oyagala kunkuba bisiraani. Nnyoko gye wamuzika tomanyiyo. Terera wansi, jamu engatto. Oyina otambula ng'omunaku ku kyalo, abanaku tebatambulira mu ngatto. Lwaki nyoko si yafumba? Eh? Weebuuza tomanyi tomanyi lwaki nnyoko si ali wano, oba olowooza nyoko yali ayagala obeera emirembe, lwaki yafa akuleke? Janguwa. Gwe naawe ndeetera omuggo, leeta ate munene ogukuba ente. Bira ekyempi. Sooka onkubira ono empi ssatu. Sajja. Ate mukube ng'omusajja si Omwana. we zikulema gwe teekawo na Nange. galamira omwana wange ayiga okukuba. Gwe yamugamba agalamire omwana we. Tookube, w'otamukuba ŋŋenda kukuba naawe. Olwo olukoona olukulinga ejjalo, terera, terera wansi, sooka otambule. Nkugambye kutambula, sooka omuyiteko ku kifuba, omulinnye ne ku mutwe. Waliwo ebintu ebisukka kubonyaabonya ne bibeera jjoogo. Tereera gwe, lwaki okulumbala ekifuba? Yalasula mwana wange wowe, amulinnya akatibba, amuse busi. Gwe terera wansi, ddamu ofootole maama, oba tumulekere awo. Oli musiru, genda oleete kibooko. Sinkubuulire bw'oba N'amugamba, gwe bino byokoze omanyira, nkugamba nti owandula amapeera n'ogamira. Kati njagala nkukuba nti okkusa amapeera, njagala nkukube. Buwutufu. Njagala nkumalemu obutumbaavu obwo. Mulemesa obufu. Nsirwala busiru waziwa. N'atuzaalira ggwe, gw'oyinza no. N'agamba, obudde kitawulo yamala ng'azaalamu ggwe, lwaki teyali tanoonya nze? Baleeta omuggo nga gukuba nvubu, baleeta omuggo. Tereera, ŋŋambye ekyo badde ovaawa, sagana okutambula. Eh? Singa ebigere ebyo gyali mipiira gya mmotoka, singa okyalinako enjola, singa okyalinako enjola. Amusse. Maama, maama, bansonyiwe maama, bambi kisajja kyattu bakikubye kibooko. Livansi tekyajja mu mpale mwayambadde empale, alinga agudde mu engwe. Omanye okwambala olugoye lulwo nga walugula lukutuuka, naye noba nga agudde mu kinnya, empale alinga eyagudde mu kinnya. Terera wano, amusse. Wano mpite. Gwe. Gendera ddala. Odduse bannange. Kutegeeza nti gendera ddala. Bw'ogenda todda. Nti gendera ddala obutadda. Era nyamba, bw'ogenda todda. Jjajjawo gyali, jjajjawo yakuzalira nnyoko gyali. Bannange. Aliyo ng'akyali mulamu. Bamuyita Nalutaya Latifa Super Black. Nyoko. Efirimu egenda maaso. Tegeeza gwe kano. Kakati twala engatto ze. Ate bwegamba omutambulirengako, muddukireko. Oyo tulina omutambulirako, omulinnya ku mutwe. Mwana wange, manya nze nnyo kukakuzaala, biri birungi byenkwagaliza. Wenkugamba jangu ofune ku ssanyu, mba nkoze bubi? Olina okukola ki? Wegamba ekintu, mukuba empi, muwe Mukolanga. Boluyo omuggala akaggala matu. Naye amulaba. Tompa amateeka onookola. Kati Teeka. Mbale enteesa. Oyagala kunsinga kutegeera. Gwe mwana gwe abadde akaana, nnyina amugamba batulugunye omuntu ali mu kwesiruwaza, mwana muto kubula magezi. Kaakati munnange, tugenda okuva eyo, mukyala wuuno yeebase, mwana muwala wuuno awujjaddemu. Kaakati tuba tuli awo, genda okwetegereza maama nga tajja n'ekitabani kye. Efirimu egenda maaso. Oh, yeebaseemu, emirimu yagimaze, yeebase, yeebase, emirimu yagimaze, yeebase. Yebakata. Ha, ne maama naye kati ono naye kati yeebaka. Ebintu by'okwebaka, mazima kino ekintu bakibala batya? Owummuddeko. Ogudde munnange, eki ogudde owujjadde, ate oyinza obutawujjala munnange. Bigamba. Munnange mulwadde. Ani gwebigamba ebyo? Asesemera. Asesema, bw'aba asesema yeesesemere. Gwe vaayo naawe. Kakubira eddala. Vaayo, vaayo. Nze kuzaala. Pitayita maama wano, kalaba olugongo lukalinga eryato. Wekaka. Gwe sooka omuleke maama ajja. Ezo engoye zange, ndawuya zange ziddugala. Maama munange, ndi mulwadde, ompisa ati. Maama. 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 Nze nnyoko. Tomanyi. Nnyoko tomanyi gye wamusa. Omanyi. Nnyoko ali ludda wakoze? Imwa. Bwe wali ojja wano, nnyoko wamulekawa? Gawa. Maama waliwo? Yalagawa. Kakube maama. Maama kikubemu. Ne banaye. Bambi kikazi kyattu, bakikubye inside out. Maama munange, mpulira nnumizibwa. Maama, nkwegayiridde munange, nsonyiwa. Ovanga kwetonda nga tolina kyewakoze. Eh, kati otudde. Sebo, oli wano bagamba nti munange abakopi mulwala. Abakopi temulwala, muliwo kolera balangira. Amazzi oleeta. Abaana bange tonnabaleetera mazzi. Situka gwe, ogende oba oleza engoye gasiya. Ono omukazi mulala. Tulinze emmere. Muka kitange afuuse muka kitange. Basembo wano eno. Sebo, kati amaka twagawa. Naye sebo, okimanyi wano twatwala. Ewe. Hey, wano wafuka affe maama. Laalo. Kati kye tulina okukola. Kuza. Wabula nange mwana wange wanfaanana. Tereffe tulye. Bwegenda oleeta emmere na Kalu- maama, singa onkubiramu kajjajja empi ssatu ne kasikondokamu gumu ne kazikira. Kati ssebo, omwana ono atandise okulaba nga jjajja bwe yabalemesa. Kajjajja ako luli wakatuga kitono, baali tebamanyi nti omuntu ow'enkanyanya ayinza okuguma ensi ki obwenkanidde awo ne bamutuga nga tafa. Genda ewa nnyoko, oba yafa wa nnyoko. Ate ffe otwagaza ki abalamu? Ah, Ekimuyombya, obusungu bwonna gye yabujja baawe kuzaala bweru ate nga tebalina ssente. Kaaka tukwate ekkubo, tuddawa? Tudda ewa Super Black. Tuba tuli awo, mwana muwala Nampeera Ruth ng'ayingiddewo. Abeeno. Abeeno wuuwu. Kati bazze kulaba kitaabwe, kubanga omwami wa wano muganda wa kitaabwe, era bulijjo gwe baalinga bakaabira ebizibu. Kati bagenda otuuka nga maama waabwe gy'aliyo. Ate oyo Super Black mulaba edduka, oyo Super Black mulaba edduka, alinga aliko alinga aliko akakebe ka kiwi. Wangi maama. Tubali twagala ku Twale twanza kulaba taata. Ani? towawa. Munange, taata gwe tuzze okulaba mwabaawo. Muganda wa taata. Anti munaye taata ano muganda wa kitaffe. Mubadde Ekyo mubadde mukiwese, ono taba kitammwe, aba muganda wa taata wammwe, taba kitammwe. Taata mwennyini. Oh, Efirimu egenda maaso. nfudde. Abaana ebigabadde babikyusiza. Najja abalagirira. Babadde bazze kulaba taata waabwe. Nedda maama. Mwaloose. Kati ng'asooka babuuza, naye ekyokumiyita kitammwe, mwaloose kiroote Oba mwakedde ku makya nga mwenyumiriza okuba nga bwe mulina okwogera. Nze munnange omwami wange waawa naazaala omwana wange ogwo, era si kitammwe. Agadde nanyumyanga naawe. Wulira. Obanga owulira ono mbadde nze mugamba ki? Sikia. Twagala taata wa Kati muneetwetuze kugamba taata ebizibu byaffe. Tannafa. N'agamba olwo si kitammwe, kitammwe yafa. Naye bw'anaafa N'agamba era ntusobola okubaawo. Era bw'anaaba ng'afudde, naye kyesimanyi nti kinaabaawo kiti kati, kubanga ono si wakufa leero. Abammwe bwe batalina byakukola, abafaafa bafa bagenda nti tebalina byakukola. Badde nsaba mugende eka. Kati munnaye mugende ku malaalo ewammwe, simanyi ekanoni Tuula. gye mwatu gye mwaziika kitammwe, ensonga zammwe muzimubuulire ku malaalo. Va wano gasiya buloolo, mumina bye muzza omugamba, mugende mubibuulire kitammwe. Jangu ggwe kitwe bbomu, jangu kitwe gguba. Komawo wano. Jjukira ono omukazi muganda wooli abonyaabonya abaana bano. Obadde otadde wano amatu gakulinga ebisiyanikanga yuze yuze, matu gakulinga obutaasa. Ne bannange maama bakusuna amatu, omukazi akusuna amatu nogwamu n'akategeera, akusuna amatu n'akategeera ne kagwamu. Abakazi bakambwe, ozanya ne duniyani. Kaakati tuba tuli awo nga guli guli muli wuuno. Jadda. Owange ekyalo wakiyingiramu. Okakasa nga tojja kundabako mwana? N'agamba, naye mwana gwe wakomawo ddi ku kyalo nga simanyi? Manyi bannamwandu bano bwe balaba ku bavubuka enjasabiggu basanyuka nnyo balaba. Maama. Ate essanyu liba lyabaggwamu. Mwebale kulabirira kitu. N'agamba ekitundu mukirabiridde. Nga buli omu yenna buli omu wanyiri. Kubanga ndaba buli wamu wanyirira, ate wamu wano wanyiridde. Kati kumba okwogera ebyo mbu wano wanyiridde, alina ekigendererwa kyaliko. Katuba tuli awo ng'ono ayingidde o tusanyusa okukulaba ssebo Mpeera Ruth, original names. Muli mutya? Mugyebale, mugyebale. Ono yani? Kozi ono yani? Yenakatudde. Bamuyita Naaka, Nakatudde. Nakatudde, sooka ojje. Ono Nakatudde. Ono ye Nakatudde, omwana Nakatudde ng'akuze n'ate n'atuula butuuzi yenna. Bannange, ng'oyagaagadde buli wamu bikolo byebyo. Oyo nno gw'olaba ali kumpi miggo, naye ssebo omubiri tegugenda nenno gasiya mwereere. Kati namwandu yabadde amanyi onazze banyumye, ate olulabye Nakatudde emboozi n'ekyuka efirimu yiino. Gwe mugamba. Owaye muli kuki omwana wetunula eno? Mugyeba. Owaye gye mukola emirimu. Sulira mwoyo nojja no. Bannange ozondabeko bannange, kale baneera bulijjo bane. Mwana ova ku kibuga tolina nakyo. Naye banne kati ye wandeete amaaso gamuli eri. Owa ono ye Nakatudde. Kinga obuuza. Nakatudde ng'omubuuza nti era ndaba Nakatudde, Nakatudde ndabye Nakatudde, Nakatudde atudde. Gwe sooka ombuulire. Naawe sooka ombulire ekintu kyonna bambi, lwaki? Naye kati mwana gwe sooka ogire yalemera ku Nakatudde, awulira alina kyalabye ku Nakatudde. Tugenda maaso, ekyo nno kyekibadde ekitundu kyaffe ekyomunaana. N'olwekya tujja kuba tukeera maaso nakyo ekitundu ekyomwenda nga bwe tutereeza ekyomusanvu. Tubagala nnyo mwenna abagyekuumirako. VJM Official akuume.